to be fit. Yakyagala okubanga atalabika bulungi. Ne tumugamba bingi byayogerwa. Entebe yo tekunyigiriza, tekuyisa mu ngeri endala. Lala, ayongedde okubanga atalina byatunyonnyola, emboozi tuzikube mangu mangu. Misinde ndowooza nawe ojja ginyumirwa. Egwe atabaddeyo mu kudduka, girabe ku screen zo. Olabeko ne ku Miss Uganda, ne wa watuuse mu ntebe ye as of now. Just remain in one place and it will find you. Please do not force yourself to do what you can't do. Just prepare yourself a little bit and let it stay out there on the road. Thank you for coming, thank you for supporting. We're looking forward to seeing you back here. Tuba kudduka misinde gya NSSF Seven Hills. Nze ng'omuntu nsazaawo okwenyigiramu just ku supporting a cause na keeping a fit ng'omuntu. Nga BBS Stefina bulijjo tubadde tukola naffe dduyiro. Era nsazaawo nange nzijje twesimbe misinde gino kuba NSSF naye ebadde ebeererawo emisinde gya Kabaka ng'ejja n'ebeerawo. N'osalawo eiti kati emisinde gituyambako okubanga tuddamu mu fitness era twebaza nnyo NSSF kino kyekoze yeeyongerera ddala okubanga etegekera ddala. Ekindeetedde okubanga neetaba mweno cause baraisinga ssente eza public schools ate n'ekirala kituyambako ffe ng'abantu okubeera in good health, okubeera in shape. Kwegamba this is a good cause eri ebintu bingi era kiraga nti ffenna tuwagira abaana okusoma n'okukkiririza mu future zaabwe kubanga eno cause eri wano olwaleero ya kupromotinga public schools n'abaana okusoma. Nziruse kilometers 10 era nziruse okuva wetwatandise mpaka wetwamaze. Sina kyevunye kuba sibadde mbasoose naye at least nziruse. Nsuubira nti kano kenziruseeko kagenda at least kunyambako for 2 weeks okubeera in shape, okubeera steady health wise. Ate nsuubira kintu kirungi nnyo okudduka, okukangamu ku mibiri gyaffe. Abantu bambi tebansumbuye ate ne bwe sigamba nti okwokusumbuwa omuntu averi ng'akwagala ng'azaakulaba ng'akwegomba ng'omuinspiringa kati ze sikitwalanga kunsumbuwa. Bayinza okuba babaddeyo naye tebansumbuye. Ababadde nga batulaba tubadde tukyalirako ku baana nga tugendako mu byalo tubawa ku bintu tubawa padzi ebitabo ensawo ne kazi naddala eyo mu kyalo n'okukyalirako ku masomero okwogerako n'abaana oluusi abaana babeetaaga okwogera nabo era nga beetaaga eyo message ya inspiration ate kiba kyetaaga nga bagifuna mu muntu gwe balaba nti naye yalinga bo. Kati nze nsuubira ekyo kye ŋŋenda okubeera nga nkola. Nina ne projects endala mukyala ewaffe abazze nga bangoberera. Tubadde tulina projekiti y'essomero era tukyagitambulirizaako ddala okulaba nti abaana basoma nabo ne batuukiriza ebirooto byabwe.